He's a very good time manager. He's a sportsman. Yes, cool. Sebo. Kankuwa mzinda alutu mbenye mkuru. Mulamba swatch tundu. Woman of the Sumido comes somero yuna, Sumido Kuang, Evia Magazi, Abisomie, Evie, Evira Evicona, Abisomie, Eviokui Babidina, and Aten Evia Mizanio, Abitateco. Evia Mizanio, the Kuru Jay Truly, Ida Darangas, Gans of Evia Mizanio, come in a wedding. Knowledge of Azate, Tuagara Kubasavan, Javana of Faith. Ngatuba training area mizanyo kumuwa kukira. Mwawa mutia, akiojia kumenye katogenda, ahitajia kumenye kakubaba anjife, natu because kutumenye kangako. Nolo echo, esomero lino wedivari training za abana, mwye mizanyo, ate tusobola n'okuba tusa, ku national, ate ne ku international level. Fauzia na jemba katali ku international level, kubanga ali ku national team. Nenga ya vawa na Mukono, uyasambiro mpira na mwana mwalabu to, nekati akuze nagenda kunasho. Knowledge abana wana abate wanonga baduka, wako lemisa nye jenja ulo. Na wako ze paleni, nabiye mu police officer, nabiye mu ne, anadira we brigade ya vieko aso mungire, je valimo namba la wanonga wakuma. Knowledge abana wafe, kuba kubilize mu kubiliza, okola vine vye mizanyo. Nekati mera vite, je vikuru, vienji, kubanga kulikono kusoma, amagezi. Mizanyo ne music, na vitu kienda kudamu. Tuviteleze, na tutaandikide,
kumurundi guno tuge nambara sana la kutwala kute unji nenja kala kuwa jingisa nabana wafewa wera mmasomero etago kulabidida kulabidida nga mbawe vietago chibi cheka kasanti mbikola na galona kolite mbibawa yato kubala vili la nungio ulamu mwaulite esomero liafe elia nakanyunji sinya secondary school tuafu nengega wiki wende abana wafevalia emere ya lietebelezi wa okubamu food poisoning wamu ya uteka mwumutuwa ni food poisoning nonecho kini tusumila tewali kutuwa ni wali kuyonjo kuyonjo wewaga ana abana emere neva contaminated nivali emere ya wansumi kutuwaga na kubasaba tewaba kusomero ya kolite wayonjo yati neva neika neva sange kayona mutesebese mungi mubalabirira bulungi bali emmere ezimba omubiri bali emmere ewamagezi bali emmere ennyonjo ezagenda balwaza naye era tujukire waliwo endwadde endala zikyaliyo covid akyaliyo ebola gyali ate kati twawulidde baliwana abafu wano bafunire kolera olwekyo ekyobuyonjo ku masomero newaka kiteeka ennyo essira abaana balabirira bulungi batu baagala bonna nga balamu I am a young man. Obuzibu obulala n'abasomesa abamu oluusi bambi bakirabanga nabo okwono n'obuzi ebiseera bo nga balowooza nti okusomesa omwana mu kibiina kyokka ye future yaki y'omwana naye nze bo omukulembeze w'ekibiina omutandisi waalyo nayitirawo mu bya mizannyo okusinga okuyimba ate nali mu basi nnyo wa mupiira gw'abawala era niwaliwo ngutendeke naye kyanfuula kyendi olwaleero nga ne kapito yennyini yakola essomero namujja mu bya mizannyo na byakuyimba so kati abazadde kyembakubiriza omwana bwe yeevaayo ng'alina ekitone tuyambe omwana oyo ekitone kiyinza omufuukira ensonga ate ekyenjalo ffe kyetukola wano okusomera omwana alina ekitone kisukumire ku banne tumuwazi basale n'aba ngaayambibwako essomero bwonna oba mupiira oba kuyimba n'oyo aexcelinga mu magezi ya kabaka awangaale ensonga ya sports ku masomero kituufu nti byebimuka tukulukuma omwana nga mulamu okusookera ddala n'oba obyagadde n'obera tobyagadde bikakatako ng'omulamu ekyokubiri kati obuwangwa bw'obudde buno ensi yaffe mwe tuli buganda oba uganda byefunaffe bibi naye omwana asobola okuyitaawo n'abeera ddala ow'amaanyi sira kini n'afuna ssente z'otasuubira ate n'okubeera ng'abeera muntu mututumufu so nze ndowooza nti essomero nga kwalite erikulembeza ebintu bino ebyemizannyo gegamu ku masomero ge twetaaga njagala okwebaza amasomero agabikola omulungi ate era n'agatuwa basaliriza ssaabasajja kabaka wano.